Oluvannyuma lwa gavumenti okulemererwa okubaako ensimbi z'ewa ekitongole KCCA okudukirira abali mu bwetaavu ssaako okuyamba abali mu butale okwetangira ssennyiga kolona, abakulembeze b'eggombolola ez'enjawulo basazeewo okwekwatira mu nsonga eno nga basakira abantu baabwe. Okusinziira ku nteekateeka za gavumenti, bannakampala bonna si baakufuna nsimbi za mmere, nga kino kyawaliriza Lord Mayor Erias Lukwago okudukira mu palamenti eyingire mu nsonga eno. Olwaleero eggombolola 5 ezikola ekibuga Kampala zitandise kaweefube w'okuyamba ku bantu ssekinnoomu, era nga kino kyakukolebwa mu mulimuluka ng'abalina obwetaavu baakutuukirira Bakkansala abatwala ebitundu eby'enjawulo. N'okutuusa olwaleero enteekateeka ya gavumenti ey'okuwa abantu ensimbi enkalu ekyalimu akavuyo kangi, era ng'abantu bangi bakaaba kyakulya. Bano bagamba nti si baakulinda bantu baabwe kufiira mu mayumba. Kubanga tetulina kyakola, abantu balinze message, message ziganye okujja. Era nkubiriza abantu bange ab'emutundwe tokaaba kyakulya. Owulira nga tolina kyakulya ng'ojje wa Kansala w'omukyala nga tuyiiya. Buli mutuuze yenna yenna ali eyo ng'owulira weetaaga emmere, nga weetaaga ekyokulya, kubanga buli muntu munnange yeetaaga ekyokulya okubeerawo oba okubeezaawo famire ye. Bannange mujje wange, naffe tulinayo enteekateeka. Tusaba n'abalina emitima emirungi gye bali yonna banne babeeko kye batukwatirakwatirako baveeyo ku lw'Abaganda baffe mu mbeera eno gye tulimu. Mu ggombolola ya Kampala Central, Bakkansala abamu batandikiddewo okudduukirira abawejjere n'emmere, era abatuuze bagamba nti kyekiseera gavumenti etaggulule ku muggalo okutaasa abantu enjala. Omulimu gwe tukoze olwaleero gwakubeera nga tuddiza ku bantu baffe akatono ke tulinawo okubaka kwa mmere basobole okubeera nga bayimirizaawo obulamu obulungi. So ekintu kino kitono nnyo, naye tugendagenda tukituukako buli zooni. Zooni tulina zooni mukaaga, naye buli zooni gitukako olunaku olwayo. Lord Kansala waffe Katabu Moses, Lord Kansala waffe Mavisi Nakitende, Meya waffe Lord Meya Lukwago, nawe tukusaba bw'oba olinako olinayo konna. Yo mu ggombolola y'e Lubaga, abakulembeze batandikidde ku kudduukirira butale, era buli kamu kaakufuna ebidomola ebiyamba okukuuma obuyonjo. Mmeeya wa Lubaga Mbeeraze Maula agamba nti gavumenti eremereddwa okubaako kyekolera okutaasa abantu ku bulwadde okusaasaana. Okuyambako okukuuma obuyonjo eyantu waffe olw'obadde buno bunamutta obwa COVID. Tumanyi ffenna ekisinza okusaasaanya obulwadde bwe butandabangalo okusingira ddala abantu nga ssente bakizudde ssente ezisingako buki obulwadde. Ono asabye kampuni ez'enjawulo n'abantu abeesobola okuvaayo bakwate ku bakulembeze b'ekibuga okutaasa abantu kubanga gavumenti eringa eremereddwa. Bantu bangi tebasobola kwetuusako bintu bino, tebasobola kwekuuma nga balina basobola kugula butaka buno ne sabbuuni. Tutandise ne bino kati bino bigenda kusooka kugenda mu butale obw'enjawulo mu ggomba lya Lubaga. Era tusaba Kansala bonna abalina obutale mu miruka gyabwe bajje ku mmande bakime tanka ne sabbuuni. Era nga bwalaze nti mu butale mwe tugenda osookera ng'atuwa donation eyo okuva mu kampuni ez'enjawulo eziva mu Lubaga Medical, ekikoze bulungi nti yesoose okuleeta donation ku Lubaga nga tatannamuli Mayor Zaki Maula agironchinze nga tugenda tutandikira mu butale bwaffe. Tusaba abakulembeze abali mu butale abalondebwa abantu abo bakwate bulungi ebintu bino bitugenda obaleetera era bye batuwadde tutulabe nga ffenna tukwasaganyiza wamu ensonga. Olive Namazzi nga yakulira ebyobulamu mu Kampala agamba nti n'okutuusa olwaleero beewuunya gavumenti obutabaako kyekolera bannakampala kwetangira bulwadde bwa COVID-19, kyokka neekanya kumyumyula mateeka n'okussa abantu ku muggalo nga tebalina kyakulya. Kampala alimu abantu abakunuukiriza mu bukadde obusatu wabula ng'abasinga bamufuna mpola abatakyasobola kulabirira famire zaabwe.